bwe twogera ku muliro twogera ku mbeera omuntu gy'ayitamu nga ddala ekyo si kye kyamutonderwa wabula ng'ali mu kugezesebwa aneegaana Katonda oba anaagumira ku Katonda kubeera kugezesebwa omuliro kubeera kugezesebwa waliwo abayita mu muliro nga emyaka egy'okufumbirwa girabikanga egiyiseeko kubanga buli kintu kiriko ebbanga litubala nti gino gy'emyaka so n'obalamu n'ogamba naye nandibadde nafumbirwa kati nnyingidde emyaka 4 so ng'olaba nti Katonda bw'aba teyategeka butegesi kiri special olinga aviiriddemu awo era ogwo muliro